Panda there. Crysto Panda yani. Crysto Panda. Crysto Panda. Yo. Yeah. I'm searching out. Mwagire Crysto Panda nenze semumanyi. Nkugambye Guys, that's the reason I don't know Crysto Panda. Crysto Panda yona joli jangu kubanga sikumanya ate omwana agambye nkuwagire sikumanyi bebe. Muna Uganda. Muna Uganda. Naam. Bambi wawa. Na kutokaga. Puja. Wawapi weko mtisha wapi? Kampulizo Swahili. Uganda. Kama sisi Puja. unatoka wapi? Natoka Kamuli. Andi mwina busimigo ku live ate tebina bya. No, mwana oyo mulungi, omwana ali so handsome. Ne mwana muto. Oyo mwana ali handsome. Baleta bali andisa muleta afanana tamala emirundi naawe. Kugamba erinnya lye ndikugamba ogenda gamba nti nkulimba. Wamma Kaliddalu, how are you? Baage nakuwira. Mugambe. Nti omukazi abawo nga oli naye mbulira. Yes, honey. Tontisa. Tojja kuntiisa. How much? 1 million, I have it here. That's right. Tontisa. No, the food is there, check. Toina ojja kwogera wekka. Puja. Oyanywedde obucupa bumeka leero? Tanya mwenge bambi puja ya puja ha. Kati kakyaka mukulu. Oyo munange tanywa mwenge, oyo mwana tanywa mwenge bambi. Okugera bulimba bubi tanywa mwenge. Ate kyayiwa enjayi. Naye tamunywa. Leherai. Hey Puja, hey dear, thank you for joining. Puja. Anyway, can we be friends? Of course, why not? Munai Maid ayinza okunkuba omulawo. Maid. Nawe toyitawo na kanzu yokka. Ndagaako. Kiki kulaga ki? Ku face. Nedda yabba wange eka yagiraba. Ni mkyala Dino jangu ngo wa Al-Shabaab. Ndi mkyala. Shabaab. Al-Shabaab. Guys, like and share, follow guys. Thank you, mwebale nnyo okufolona. Mwebale nnyo bamikwano, mwebale nnyo. I love you guys. Thank you for being there for me. Maid anajua Al-Shabaab. Namjua, kwani sijui. Wewe unajua Al-Shabaab? Sikia. Ujua Swahili? Mimi najua kidogo. Unaongea Swahili ya Uganda, Tanzania, Kenya? No. Obitage dezi oba webatisa. Olaba, Puja, ate tokuba nnyo. Opaye abuzi mukubuuza naawe webatisa oba obitege. Kati Maid, tugende mu Luswahili. Maid leka naawe. Ate tonjerega nnyo. Nedda mukwano Maid. Njagala nsale mu Luswahili olw'Ekenya olw'ogundi asiba Kenya wa Tanzania. One speaking. Tugende. Luganda, really? Yes, I'm the one. Nyenza yogera Luganda. Maid, nedda. Wanti Maid. Nedda, Puja. Tuli bana Uganda lwaki tukozesa olugundi Oluswahili? Kyegwa lusoose. Wakola Maid, buli kitu yegwa okitandika nate n'okibuka. Nze ninamu empere nkuwe ssente. Nkuzemu nki? Empere. Mbebini? Eki? Ebiki? Empere. Empere? Ekimanyi? Ya Crysto Panda. All abayimbi boyogera sana Puja. Yes, I can hear you dear. I'm here. Crysto Panda there. Crysto Panda yani. Crysto Panda. Crysto Panda. Yo. Yeah. I'm searching out.
Muwagire Crysto Panda nenze semumanyi. Nkugambye Guys, that's Victor. the reason I don't know Crysto Panda. Crysto Panda yona joli jangu kubanga sikumanya ate omwana agambye nkuwagire sikumanyi bebebo. Munnayuganda? Munnayuganda. Bambi tujja muwagira. Nekundi ono. Ne Victor Ruzi. Sina data. Tumulabye Crysto Panda. Labayo. Do you have water? Puja. Ogagaza ki amaziga? Kalida. Nya. Mwena nti mwawula amazzi. Maid. Wanti Maid. Kalidalu yaŋŋambye. Ani? Kalidalu yaŋŋambye. Nti mufumbo kati omufumbo lwaki tolina data maama yogera. Liku wifi. Nanti wifi talina. Kosa mukaaga. Otandise. Update yerabidde. Sinyane. Gunjebe mashini yevuga. Nno nerabira nti tolina kuba sabbooni. Hello. Evuga nti ngafisiri. Abadde atugamba nti ayagala Maid ne Maid aganye okulabika. Maid aganye okulabika adde ayagala Maid we. Gwe yanzikamu. Maid onkoledde olunaku mukwano. Naye ate olaba Maid. Wangi? Ojja musomedde namba yange. Sijagala mukwano. Wulira. Tusobola okubeera bakyali. Guys like, guys follow, guys share, guys follow. Obutasukaawo. Kituufu. Tena ule bye ametoka kituufu. Hello, hi dear, welcome. Huyu anasema nini? Huyo namuona ajika mpaka wa kwetu, namuona. Ajika wa kwetu. Mmekunywa, huyu amekunywa vinini, mmekunyisha vinini. Ogeranga mbola. Puja. Tutapakti yote. Puja. Roshi bro, what's up? Mugambe. How are you? Mugambe otya. Puja. Oyo Mugambe. Mpulira Oluswahili. Mpulira Oluswahili. Agambe anti dati Maid agambye akuwuliriza gweyogera. Nkuwulira Maid nkuwulira mukwano. Bannaye tubeere bakyali nnyo. Of course tuli bakyali. Igwe Puja nga wagambye tujja kusaba emmere. Twagala nnyo abantu. Puja obuzibu bwe kulya. Maid nja kuinviting abakojje. Ompa obutwa. Obeera different. Ompa obutwa. Sisobola ate. Mama yaganda agenda kuwa obutwa. Ayagala kumpa obutwa. Kati Maid omanyi obutwa ki bwe ngenda okuwa? Ngenda okuwa obutwa bwa kuba muto wange kubanga kyensubye oli muto wange. Ekyo. Agenda kuwa muto we. Oyagala kunkubya miggo kati gwe kulaba. Wafumbirwa. Ani afumbirwa oseke? Kati naka kazirikanga akalungi. Kampe. Kujagenda kumbe namba ye. Nze olaba Maid. Olaba ebifaananyi byange n'ebisigereyo. Maid. Wangi Maid. Puja tagisevinza alimba. Agenda kufeeyo. Eyange tagisevinze. Long time. I'm fine, dear. How are you? I didn't understand you who said long time. I did. Puja. Nenga brother waffe kwali agenda kukuba. Nange mwakidde mukya. Aliwa.
Uyo muwulira ayogera. Ayina ebitundu byekyama. Uyo akulaba ali waggulu. Yasooka waggulu. Ajja kukula tafaayo. Avuddeko. Ayo tannakula ate ali mwana muto. Iyo muto tannakula. Mama tuambie mbona waongei? Banaye bagambe bafuluinga ate batulaikingi. Nasikiliza. Niko nasikiliza. Unasikiliza? Mbona uongei? Ongea. Wiko mchotara. Naam. Babi wawa. Na chotara. Puja. Wawapi wiko mchotara wapi? Kampulizo Uswahili. Uganda. Kama sisi Puja. unatoka wapi? Natoka Kamuli. Bamuli? Kamuli yuko Msoga. Bambi sisi tuko Bambale. Ngamu na Stefa. Puja. Ngamu na Stefa. Tunakaa Kampala sisi. Na mimi naishi Kampala. Tuko Kampala. Puja. Niko wa Kampala. Agambye nti mukyotala. Muwe ku lipstick asige emimwa. Lwaki? Tomulaba tafaanana bakyotala. Afaanana bakyotala. Kyova bamubuuziza waabanga mukyotala. Golaba nfaanana ani? Tuwada tunazoenda oli mukyoli. Wamani yasitukabye. Maid. Kaliddalu. Munaye bangwe bakuvuddemu kwanza lwaki mugaba ate munnamu. Amaalimba yakugambye nti oli mukyoli oba mwemanyi. Ora. Msamaali wamma wano fena tuli bayingi nabirako negayigera basema ebigambo biri bisatu naye awakudera awakulu washmahaya olulimi lugwana damutuwulira anti mwina busimigo ku live ate tebwina omwana oyo mulungi omwana ali so handsome nemwana muto oyo omwana ali handsome baleeta balyandisa amuleeta afaanana tamala emirundi naawe nawe omwana mulungi gobulungi oba obutuusa nkusibako tansinga bulungi okujjako akusinga kusibeko wamma bali live mwena mulaba ani omulungi kwaba babiri beba batugamba guys please judge and see who is the most handsome boy in these two. Who? Guys, come on, comment. The upper one or the down one? Come on, guys. Guys. No one. I'm a singer. Ani. Omweru oba black. He's a musinga. Wama comment here, guys. Comment down there. Who is the most handsome guy in those two? The blacker one. Guys, come on. The blacker one. Guys, come on. Put it down there. And a single blunge one. Guys, and a singer. Bonna baby. The brown one. Hey, mama, the brown one. Maid. Ntriyosema kati ye Maid kekakola nsi. Ye Maid. Maid inayo vote mu bbiri. Puja badde nina nyingi. Neddo olina bbiri, olina vote bbiri eneva eno neya wano. Maid. Uyo omulala. Ulira omulala uyo. Mchotala inayo bonna. Maid nina busatu. Maid oba mchotala. Omchotala alina buna, Maid alina buna. Muli iko katika tulabaddako. Guys, muchuzinge.
Maid oba omukyotala y'omulungi kwaba babiri abasajja baliwa Maid erina butaano. Tap, guys, choose for the Maid. Omukyotala butaano. Maid, please. Mukaaga. Balinga bakyoli. Guys, muvoting live, guys. Omukyotala wamma, omukyotala alina mukaaga. Maid, please. Mukyotala alina musanvu. Maid alina mukaaga. Ansinga kukamukokka. Mulana. Maid. Mukyotala Mwenda. Guys, come on. Mukyotala. Maid. Omukyotala. Please. Mukyotala 12. Mukyotala 15. Maid 10. Maid 17. Ako kali mukubira mukyotala. Mumekobo guys, munyambeko. Maid ndoza atusiza 2. Gundi omukyotala atusiza 2 Maid oli. Oyo Maid nawe. Brown. Maid. Brown yeye bisa gotomulaba. Guys, come on, vote. Kumwana ali wase kifaananyi ani asingayo bulungi. Ono ali wase kifaananyi agamba asinga ono omweru. But guys, mutugamba ani asingayo bulungi. Mwababokera kubanga eno live yammwe. Black is beauty. Black is beauty. Puta. Always. Tayari Mukwano. Maid, Maid eza 14. 14. Omukyotala. Biri mukama omukyotala. Maid 15. Omukyotala. Yeye musa. Obubalenga abantu benyini be babubala. Babo. Obwega atandika buto abantu basootandika. Babo Maid. Mukyotala. Maid. Nze musinga naawe. Nedda. Mukyotala Maid. Nedda. Nedda. Tetunakutuusa kagoba. Omukyotala Maid. Kagoba paka 10. Tewali akyakatuusiza. Maid. Me also I am. Wamma. Maid. Mukyotala. Maid. Owulira. Maid ya Mukyotala. Aliwa. Baleeta abalungi oleeta bakyotala. Oyo. Wow, Mukyotala Maid, Mukyotala bakusinze. Ani gwe basinze? Bakubala Mukyotala akusinze. Ojja. Bakusinze akalulu tukasibye. Omukyotala yasinze. Ojja. Iyi naawe nange nze musinga obulungi naawe okiraba. Nedda kati nze sisobola bakomenti kuba kati nze wengamba nti ono mulungi oba oli mulungi. Abantu bagenda gamba yiipujja ososodde. Kati bennyini ze basobola okwevootingira. Wamma Mukyotala kankulabule. Bakaagalako bulungi naye amanyi g'ekisajja pe. Nedda ate kati ebyo bivaawa Maid. Bakaagalako bweru. Nkutidde. Bakaagalako bweru naye amanyi g'ekisajja. Kasajja ako keeyogeza bannaaye. Mukyotala baby girl. But beautiful. Oh, that's sweet, dear. Mukyotala. Pujja. Sawa. Oyo bamwagalako bweru. Ate bweru kyeki. Labayo. Zino right nazibawadde abantu bennyini be babe bevootingira. Pujja. Leero tobadde feya. Ate nze.
Kankulire love ekya. you, Chotara. Thank you. Bakugambye Kankulire ekya. Mchotara wano. Richman akugambye love you, Mchotara. Kyakabi. Sinza asazeewo bannange nibagambe ba viewers beesalirewo Mchotara. era beesaliddewo. Mchotara mukama wange. Wanjise. Onsingako bweru nabirevu. Abasinga okweraga ate be baba tebalina waaka. Naye ate ebisinga nina kojja. Nina. Toyina waaka baba. Nkukakasa nina. Waaka wambwa. Aya. Maid again. Actually, again. Guys, good night, guys. Thank you for following. Thank you for the likes. We love you so much, guys. It's time for us to go to bed, guys. See you tomorrow. We love you so much, guys. Remember, you're following up. Bye bye. Good night. Bye, dear. Good night. Further to Sagama, Big Blackberry Act is a nice song. And you will like it. Inbox me, send me the song. Let me see if I like it. Then I'll let you know, dear. But I really don't listen to like Ugandan songs. But I always listen. Mostly, I listen to Indian songs. I hope I'll like your song. Thank you so much. Just inbox me. I'm sure that I like your song. Good night. Okay, thank you a lot. Thank you, dear. See you tomorrow, guys, the same time. Good night. I love you all. Mbagala nnyo, mwebale nnyo.